St. Lawrence. Abadde nziruka okwekweka bwe nti nga nkutamye omukono we gwasigalidde emabega agenze okuwulira nga bagukuba kiti awo ne bakwata ne baasibako ne banteeka ku boodabooda kwe kundeetera bangambye nti nno lyayiseemu teririimu. Nabadde nteze taxi nga ninya taxi ngenda kukola banda gye mbadde nkolera. Esasi neri nkuba mu kifuba wano nerituka ku mawugwe paka ndi ku mutima nerikwatako. Tuli mu kumukolako. Esasi abasawo baffe baali gyemu yafunye operation na yali bulungi tacyeralikenga era tusubira.